Zabbuli 65 nyirwa 11 okutuuka ku 13. Oteeka engule ku mwaka, bwe bulungi bwo, n'amakubo go gatonnyesa obugimu, gatonnyesa mu malundiro ag'omu ddungu, n'obusozi bwesiba essanyu. Amalundiro gambala ebisibo, era n'ebiwonvu bibikkiddwa eŋŋaano. Byogerera waggulu olw'essanyu era biyimba. Ogenda kuba n'essanyu, emirimu gyo gigenda kuba n'essanyu, bizinensi zo, ennimiro zo zigenda kuba n'essanyu, amalundiro go gagenda kuba n'essanyu. Essanyu ligenda kutwetooloola. Abooluganda, kubira Mukama engalo ez'amaanyi, zikubira waggulu mu linnya erya Yesu. Essanyu ligenda kutwetooloola.